ayagala nnyo okutegeeza bannamawulire bonna Dala oli ku mupewo Dala ennaku z'omwezi nga 26 sheeya okuyingira kujja kubeera omutwalo gumu gwokka VIP ejja kubeera ku mitwalo 5 gyokka tebo yakakadde tebo ejja beera ku kakadde abakolamu abalinamu akawogo lero tulabise onawulira olwaleero mu conference ate nga yezose Madibuka embeera eri etya? Mbeera namuliro tugera mu Cultural Festival buli mwaka kimanyi kigera maaso tugera mu Kikulu ekibangawo era omukulu bwe yatuuka n'agamba nti akyagala ewaka ewaabwe we bamuzaala nasemba kisembe kuba tugenze ebintu bigenze bituuka nnyo mu ggwanga Uganda abantu tugudde nnyo ku nnono tutandise okulaba kati amataba geeyongedde ennyanja zijjula okukamala ebizibu bingi nnyo biri mu ggwanga Uganda naye ng'etabe kweva ennono zibbiribbwako nnyo so kati bwe tutaba omusajja Nduga Hassan Ngoyo ng'alowooza nnyo ku kigambo nnono tuba tulina omuwa obuyambi tuba tulina omukolera ekitujaamu okusobola okulaba nti ekintu kibeera kirungi so n'olwekyo bannamasaka gye muli yonna Nduga ye waffe mwana nzala yaawano tulina mubeererawo omusajja munnamawulire mukozi wa redio omutegesi Kiri kitya? Olunaku olwaleero tuli mu press conference ya Hassan Nduga ngaffe bannamawulire tuzze okumulaga omukwano mwana we waffe eno tulina okumuwagira tuli mu drive ye tugenda kutambula musajja mulungi nnyo alina omukwano gw'abannaffe tulina omulaga omukwano ngaffe bannamawulire tumulaba tuli wano mu drive ye Charles promotion. Charles. Enteekateeka eri etya? Kiri kitya? Hassan Nduga enteekateeka ogirabye? Enteekateeka y'amaanyi twaliza awamu era naffe bannamasaka tugenda muyirawo omugenzi. Nduga omwagalako ki? Nduga kyemwagalako okubanga ajjayo ennono yaffe musajja w'amaanyi nnyo naawe tolabirako ddala era tugenda muyirawo omuzinga ffe bannamasaka. Kiri kitya? Hassan Nduga. Okay. Laston. Leero byabwereere batusaleko baabwe kijja bwera. Okay. Embeera eri etya? embeera eri wano baba bamweya naye atukusuyadisizaamu eggaali mana bagayi bange mujje nga 26 bamweya nali kulasonigade nesijja bwemi je muteekewo embeera yonna jabbimala. Nduga omwagalako ki? Nduga banaye mwagalako lwansonga alese akomezaawo ebyobuwangwa mu ggwanga bali babisuulawo nga bali ku byabwe naye bamweya natulaze embeera tujjukire obujjajja emabega gye twava nebyerabira. Kiri kitya? Kiri kitya? Embeera eri etya? Embeera y'amaanyi vibe kiriya akasajja k'amaanyi ate kakuba akasajja ku lunaku luli ennaku z'omwezi ziri kagenda kutukuba era bonna basaleko mu Laston Garden kyekyo ekijjawo ebyo buli omu ajje nga bwakola ki bwasobola bagire mu makanzu amasuuti embugo byonna vibe zibeere ki ate n'abakuluma babeerewo embeera yeeyo. Embeera eri etya naye? Ama embeera eri etya? Embeera yo obudde buno tugenda kulaale. Mugenda kulaale? Hassan Nduga bamita kuzamada tuliramu babayika bonna abaagulwa. Embeera eri etya? Embeera nno kukola bakyali bange mwenna mujje ku Laston Garden ekijja bwebe omuyaye tumuyengere mu mbeera byonna bajje bagulume abaguluma nafe abasajja bajje bakole ki. Oyita Kasenge oyita Lukaya? Kasenge.
kiri kitya kiri bulungi muganda wange abanike enteekateeka eri etya enteekateeka tuli mu ya Culture Festival eyasala endugga ennaku z'omwezi 26 gugenda kubeera muliro ate ng'olwaleero abanike we bali tusalako muganda okay oweka bagambe Jakabimana ya tabu kitigademu ate bababanike waddala tukuma waddala waliwo na mu pulogulaamu ye